atendereza wagurumizwe oishitafe tonda ne mama na mugereka abango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangara mbasindikira kitangara ndi kwagara mbasindikira kwagara ndi bomo mbasindikira bomo ndi dembe mbasindikira dembe mbogombogo che wagura erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusiza ko bachika na mwena abambuliza mbitibe amebenja uro twebaza kitafe tonda ne mama na mugereka we pone bajeje fe mitibe amebenja unate kulaka dekano ketulimu ako kutiswa kensi ya fe ya munda we pone ya bweru katonda tudde munda munza ramsa katonda tudde munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa dembe okubuza omutima go kutakanya na bigambo byogenda okubera nga uliriza so bisule muguluka we yongeye n'obulamu bwobo bikozese okubera nga ozukusa amazima agakutuddemu wewaawo nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri baganda baffe ba muntu wa Kasanke abamanyikiddwa nga Blue Avarians mu lunyanyimbe saba tukole ekikoowa ekya Galaxy mwe tudde nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gwo oliyize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu naye kikula ki ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano ng'okusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuulawo eddembe osobole okubeera ng'otegeera nti eggwe omwana wa katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa katonda bwo obeere bumwamu n'obutukuvu obukutuddemu wewaawo nga tunaakubeera nga tutandika ebintu bino mbibagamba musobole okubeera nga mutegeera nti webibeera bizze eri obulamu bwammwe ti bireme kubeewuunyisa naye musobole okubeera nga mutegeera nti just ebeera training era temulowooza nti mbeera wanjawulo okuggwe nedda akadde kukabeera tikanaba kutuuka naye akadde katuuka ne kabeerawo ndi mu training ey'okubeera nga nsobola okukozesa ebirowoozo okutondawo oluggi n'okuzzaawo ekisenge atugambe nti awantu awabaddewo ekisenge kino nkikolera mu state ey'okwebaka ewa nkitegera so ndi kutendekebwa nga nammwe munaatendekebwa mu kadde kammwe nsobole okubeera nga oyiga engeri gy'osobola okutondawo oba okuwangawo oluggi ku kisenge ate n'omala n'obuzaawo oluggi olwo ne lufuuka ekisenge nga omuntu omulala alaba kisenge ate n'omala n'otondawo oluggi oba okitegera so wekibeera nga kituuse manya nti nno oli just mu training engeri gy'osobola okubeera nga omanipulatingamu energy ng'okozesa ebirowoozo byo wewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abaagalwa tuli basanyufu okusobola okubeera nga tugattaganya wamu nammwe abaagalwa tujja wano busukka kkubo n'obuwangiro bw'ebiro n'ebbanga kubanga ebiro ebyakakati bitudde mu kadde akakakati tubaaniriza okubeera nga muwuliriza obulungi obw'ebiro ebyokwakakati n'okubeera nga mubissaamu ekitiibwa ebiro ebyo bye tubaleetera kwe kubeera nga mukomawo nate mu mayengo gammwe ag'ebiro byammwe ebyannamaddala muleke emabega ebirooto ebyo ebizze bye bateeka mu lufungo olutakoma mutambulire mu bulamu obwakakati stories zonna oba okugereesa abaagalwa ge muzze mutonda abaagalwa ke kaseera muzizannye zikome kubanga si zannamaddala weebuuza ekibuuzo kino wammanga weetegese mu kadde kano okusobola okubeera ng'otambuza mu bulamu bwo otambula mu bulamu bwo obwannamaddala kino kye tukwaniriza eri abo bonna abazuukufu okusobola okubeera nga mulinnya busukka kkubo w'ekirooto ekyobulimba mufuuke abatonzi era muwambaatire amaanyi gammwe kano ke kaddako okusobola okubeera nga muyimusibwa kano ke kaddako okusobola okubeera nga muwanga ensi empya
ensi etaliiko bisenge naye okubeera empagi ey'ekitangaala ekyannamaddala. Omwagalwa, weetegese okubeera ng'obeera omuweereza owannamaddala mu kadde kano. Manya nti owanirirwa okusobola okubeera nga otonda ekifaananyi ekijja, kisobola okubeera ng'okiprojekti ng'oba okiwunda eri ensi. Leka ekifaananyi kino kibeere mu wamu n'omutima gwo. Abaagalwa abaana b'abantu, mutunuulire ebyo byonna bye muzze muyagala okubeera nga mutonda eri obulamu bwammwe. Mukitegera, bino byonna bye muzze mutonda byemmwe muzze mubiwanga. Tewaliwo nsi yonna eri wabweru wammwe takwatagana wamu nammwe munda. Temuteeka ssira eri stories oba okugereesa oba enteekateeka oba bannabbi ab'obulimba oba byonna ebyo ebitudde mu biro eby'ensi oba ebiro eby'amayengo aga wansi. Era weebuuza ebibuuzo bino wammanga, kino kye njagala okubeera nga ntonda. Eky'okuddibamu ekibeera nedda, kyusa gy'oteeka essira. Teeka eyo essira ly'oyagala okubeera nga otonda. Kiki ky'oyagala okubeera ng'owanirirwa? Kiki ky'oyagala okubeera ng'otonda? Kubanga gy'oteeka essira n'amayengo go gye gagenda, era n'obulamu bwo bwe butandika okubeera nga bwebonga mu ngeri eyo. Abaagalwa, mutegeere etteeka lino ery'obutonzi, kubanga lya muwendo nnyo mu kadde kano. Mukitegera, tewaliwo kintu kyonna kiri wabweruwo ekitali mundaayo. Ensi yo etondebwa ggwe mu kadde ke kamu. Your reality is created by you simultaneously. Ensi yo etondebwa ggwe mu kadde ke kamu. Buli kadde kafuure akadde akajja. Wejje mu biro eby'emabega n'eby'omu maaso, kubanga eby'emabega n'eby'omu maaso tebiriiyo. Mukitegera, tebiriiyo. Mubitonda mu kugereesa kwammwe stories zammwe, naye mubeere abatonzi. Mwebuuza ekibuuzo kino wammanga, kiki kye njagala okubeera nga ndaba eri ensi yange? Kiki kye njagala okubeera nga ntambulira mu bulamu bwange kusengeno na ttimba? Weebuuze ebiro byempeereza. Beera n'okutegeera n'okumanya. Beera mwetegefu ku lw'enkyukakyuka. Mukweshoninge buli kintu kyonna. Muwange ensi yammwe. Gano ge maanyi ge muyina mu kadde kano. Newe mubeera mukweshoninga ebintu ebimukozesa, temukweshoninga nga mukozesa obukoowu, nga mukozesa amayengo ag'okubuusabuusa n'okutya. Naye mubeere nga abakama ab'obutonzi ababayaayaanira okubeera nga muyaayaanira ebirungi eri abaana b'abantu bonna. Yemmwe empagi egy'ekitangaala ku ssengeno na ttimba. Era leka kibe, mukwagala okutatudde mbiro. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangere bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mumwe. Akume.